Amina tata. Wae mukama akoze bulungi nabandetera. Amina nyom nayi tutuse. Tata tuli watwe. Twewe mukatebe. Amina sebo toyanza toyanzege. Sinunji nakamu. Kemuzo sanga tunalaba bulungi. Yaba bulungi ko. Pola mpola. Mwetisho, tutuuse nno, tukoleddeko mitundu byeno mu ghetto, mbeera ya ghetto eno mu Kalere, nge tukoledde eno lunaku olwaleero. Tusazeewo kubanga tunoonya ku bantu ab'enjawulo, ate tutuukire ddala ku ground, tubiteekemu engatto, tumanye abantu abo batambuza batya obulamu, obulamu buyimiridde butya mu mbeera za bulijjo. Mukwano gwange bangi abalina gye balinga, tebalina wakusula, tebalina wakwegeka luba, naye ng'abangi n'embeera gye balimu, ate si nnungi n'akamu. Isoko mukwano gwange ali eyo nga Katonda asobosezza okubanga akuwa obulamu. Lamu ate nakuwa wokusula oba woteeka oluba mukwano gange mwebaza webaza sigala ng'oyisa engalo maaso ate webaza olw'ekirabo ekyo bangi nayo tutuuseeko eno Kalere wa taata waffe kubafa atuzaala munnange taata waffe okulaba ate tusobole okulaba embeera ki mwali programu olimu emanyiddwa nga taasa obulamu mukwano gwange go wenna omulabye mulungi yakatweyungako mukwano gwange tusazeewo kubanga tugenda ku ground tubaleetera ate abantu ab'enjawulo nga bulijjo tutera okukikola mukwano gwange mmanyi nti programu eno bangi ebakwatako nnyo era ebanyumira nnyo ne musobola okubanga mujjamu ate okuyamba okw'enjawulo bangi abeetaaga obuyambi abali mu mbeera embi nabagambye nti Katonda baba kuyambye nga kuwadde ggwe embeera ennungi oba kuwadde ku sente oba kuwadde amaka mukwano leka kweyisiza bubi ku bantu abantu beeyisizeko bulungi so n'olwaleero mukwano gwange tusazeewo okubanga tutambula mpola mpola tubiteekemu engatto ze ne ttiimu yaffe emanyiddwa nga yataasa obulamu tujjeko ate ebitundu byeno Kalere tulabe ate abantu obulamu obwa bulijjo mbeera ki mwe bawangaalira gwe naali eyo ate namanya nti ne bino bituuka ku bantu mukwano gwange gy'ebiri Emboozi ziri amanya n'eddoboozi siri mulala okugyako omwanjuzi wona mwanje Irene tugenda kubanga tutambula mpolampola tutuuse wa taata nno tetutwogera kuno nakuli tetunnabanga taata tumubuuzaako ate atweyanjulire atubuulire amannya ge atubuulire na mbeera eri etya obulamu buyimiridde butya atubuulire tugenda kubanga tugenda mpolampola tujja kubanga tujjamu ate omulamwa Emboozi gyenaggwe era tujja kuba tufunyemu ekyokuyigako ssa n'okyokumanya ate tujjemu omulamwa mukwano gwange tuleme kulaba bulabi nga wetukulukusa maziga ate nakukaaba tusobole okubanga tuguma mu ngeri emu obw'endala ate tuyambagane okuyambagana kwe kusingira ddala okubeera okw'amaanyi obuyambi bwonna bwonna tubuwelokaminga mu mbeera yonna mmwe mwenna basobodde okubanga tuyambako bannaffe bano okubanga nabo basobola okubanga batereeza obulamu taata waffe agenda kuba atweyanjulira atubulira ku mannya ge ate tusobole okubanga tweyongerayo n'Emboozi yaffe oba n'olugendo lwaffe amannya taata amannya agange nze Ssemukutu Fredi sewo mukulu Fredi tusanyukidde ddala okusanga mu kafo kano ate nange nsanyusa obbalabaako mu kafo kano kuba mwayitako ko wano mbadde sisuubira naye mukama abaleese olwaleero naye ffe abataasa obulamu tuliwo kubanga tuyamba bantu nga tubataasa ate mu mbeera yonna yonna gye babeera balimu embeera gyendimu si yennungi ennyo mukama gyatutwaliramu emyalo bamugirabye ennyumba mwetuze tubuukabuuka mpola kubuuka myalo emyaka tugirabe naye munnange ffe tuliwo okubanga tubiteekamu engatto ate ne tusobola okulaba ng'embeera tuzituusa ate ku mulabi omulungi ali eyo ate asobole okubanga afuna ekifaananyi ekituufu ddala amanye nti abantu abali mu mbeera embi babaayo abantu abatali bulungi babaayo so twagala ffe tudiringana bantu abali abawansi abasemberayo ddala tusobole okubanga tubabbulula ne tubajja ate mu mbeera eyo gye balimu taata wange gye baliko bwe kityo sina gye nkola bulungi era okujja okundabako kyewunyiso nnyo natakwagala tasobola kujja olw'embeera eriyo naye wantu wetubeera tosobola kukyaza muntu ennyumba ngawe munaaba mugirabye bwefaanana ntambula nengendako eyo mukatale engeri gye siraba bulungi sikyasobola kukola maaso gaafa edda nali nekolera nga nyina n'abaana bange nyina abaana embeera embi yabaddusa amazzi enkuba bwetonya amazzi gatujjula era wano waliwo omwami yatuwaawo mukuumirewo tubeera ne bannange bwetubeerabo nabo bagenze ku katale kuyiyayiya engeri gyotakyayinza maanyi matono siraba mmotoka zaawo emmotoka ku kkubo zibu okusala kakisata wano wetukusangidde ddala woobeerera ddala wano wembeera wotera okuwangaalira wempangaalidde era mpezezaawo emyaka nga kumi naye emyaka kumi nga oli wano ndi wano oli wano weewaawo kirungi nnyo kubanga tusobodde okubanga bayitawo mu dobbi zooni Kalere mu dobbi zooni
Muwulidde bulungi tukoledde eno kaleere mu zooni emanyiddwa nga Dobby Zone. Gye tukoledde tugezaako kubanga tutambula mpolampola. N'abantu baffe n'embeera program oli mu ttaasa obulamu tuli okubanga tuyamba abantu mu mbeera yonna yonna. Tulina taata waffe olunaku olwaleero munnange abantu embeera ebayinza abantu babeerawo nga bali mu mbeera etali nnungi. Tugezaako okubanga tukusiigira ekifaananyi ggwe omulabye omulungi wenna ali eyo naawe alina omutima omuyambi ogusobola okwegatta ku ddoboozi lino oba eddoboozi lyaffe ne musobola okubanga tuligatta wamu okulaba nga tuyamba taata waffe ate asobola okubanga naye ava mu mbeera eyo embi gy'alimu. Nga bw'akugambye ajja kuba tutambuza mpolampola. Twagala tumanyire ddala ate embeera ki eyo. Ajja kutujja kuba tuwayawayamuko maaso kaawo atubuulire yajja ate okutuuka mu mbeera eno, obulamu bwali butya nga tannaba kutuuka mu mbeera eno, n'ebingi ebinaba bisingakaawo ajja kuba abitubuulira. Tulina kuba tweyongerayo mpolampola. Bw'anaaba atuwadde olukusa olutusaako ate mu maka ge waawangaalira, naye tujja kuba tutuukayo tulaba ate embeera eyimiridde etya. Naye fonnaawo tukyatudde wano katebe nga bw'akatuwadde, mwami mwaniriza nnyo era atwaniriza ddala ddala okulaba nga tulabye kuba yali takisuubira kuba nti wanaabayo muzira kisaana sobola okuba nga amutuukirira ate naye bingi ebizibu bimulumidde ebbanga ddene nga bwakugambye nti wanawangaaliddewo emyaka mingi emyaka egisoba ne mu etaano awangaaliddewo ebbanga ddene. So n'olw'ensonga eyo agenda kuba atubuulira yajja ate okutuuka mu kifo kino yajja ate okuba nga atuuka awantu wano. Tugenda kuba tweyongerayo n'emboozi yaffe taata waffe tugenda kuba tuwayawayamuko mpola mpola. Kakati taata otugambye wano omazeewo emyaka mingi. Mingi ddala. Mingi naye nga emyaka egyo obadde oyina ebyenjawulo by'ojja okolerawo bizinensi ng'obwo. Engeri okuva mu maaso gye gaayonooneka. Sirina bizinensi gye nkolerawo bannange batetenkanya ne nsobola okubaawo. Abaana n'omukazi baagenda balibyabwe olw'embeera amazzi gano gajjira buli lunaku. Embeera bwe zityo tusigalawo ne bannange. Tutetenkanya kati baba basobola okugenda baleeta nze ne nfumba ne tubeerawo. Mbeerawo mpola mpola. Kati ebyokulya ebyo bijja buli nnaku bisobola okufunza okulya oba waliwo ennaku ezimu we zigaana. Olumu zigaana kati nga ku Easter byali bitulemeredde naye omukyala muliraanwa waffe awo abatuliraanye yatuyiza n'atuwaayo kokulya. N'abawaayo kokulya. Mukyala oyo tujja kuba tumwebazaako mpolampola ak'ensusso. Pozi taata amanya watugambye gwani? Nze Fred Ssemukutu. Omwami Fred agenda kuba atuwayawayamuko mpolampola. Ate tumanye ebizibu eby'enjawulo. Biki ebyamuleetera okutuuka mu mbeera eno? Kuba nkakasa embeera teyagizaalirwamu nti oba yali bw'eti. Waliwo ensonga oba embeera ezimu ezaamuviirako kuba ng'ate essaawa zino ali mu mbeera ate gye tumusanzeemu olunaku olwaleero. Tulina kuba tuwayawayamuko mpolampola atusiigire ekifaananyi butya ate embeera bwe yali bwebadde emabegako nga tannaba kutuuka mu mbeera eno. Taata wange tugenda kubuzayo kakabuuzo batuwayewayemu mpolampola otubuulire ate nga tonnajja kutuuka mu kitundu kino waviira wa? Nga sinajja kutuuka ku kitundu kino nali mbeera bweyogerere ku kyalo bakiyita kakajjo zooni. Kakajjo zooni bweyogerere. Najja kuno ne kojja wange naye kojja yabula nandeka kuno. Olungu oli mu myaka ng'emeka? Yaba gyali wali okyali muvubuka mbula kalevu. Era neekolera nisigala ku nembeera kuno ne kojja wange nga bwe nzirayo ewaka ne nkomawo byannemerera nga sikyalaba nga n'okukola sikyasobola. Nesalawo mberera eddala eno nabali ne babeera byabwe ne bagenda omukazi n'abaana n'agenda naye n'agenda. Nga tonnaba kufuna mukyala kuba ogambye wajja ne kojja wali wakojja oli muvubuka natuuka awo ofunye omukazi otandiikirizaawo ebiseera by'okuba n'omuwala. Sobo tusiigiremu kakafaananyi embeera eyo. Embeera eyo nali bulungiko. Wafuna mama w'abaana. Olwo nno gwali mwaka ki ogwo? Mwaka muzibu okujjukira. Mabegako biseera bya wala ddala. Mulimbeerawo ne mama w'abaana mwasobola okuba nga mufuna ezzadde. Era twazaalira ddala baana baffe bataano. Abaana bataano. Kati abaana abo ndowooza nkakasa kati ssaawa zino baana bakulu ddala. Asembayo yakamala P7. P7. Naye kati bo baakuddukirako ddala olw'embeera. Olw'embeera eriwo. Kati atalaba banaabeerawo batya naawe baatambulamu. Baatambula ne bagenda.
Sawa zino gwe tomanyi mayitire gabo manyi owuliza buliza nti bali mu kitundu. Buliza buliza. Enyumba enyumba engeri gyefaanana tosobola kuba na simu gundi sitolina bukuumi bumala. Kujjako bali waliwo omukyala gwe bakubirako nga singa baba banjagala oba waliwo ekinneetaagisa waka. Ng'ebyo bakubira oli omukyala yambuulira. Nakubuulira. Kati taata ojja otya ofuna ekitundu kino oba ennyumba eno wano we tukusanze? Ennyumba eno kwe nali mpangisa nga sinayo sinaba bubi nga era n'ennyumba tennaba kuba mu mbeera eno gy'erimu. Nannyini yo bwe yalabanga eyonoonese eguddeko oludda nebye nsasula binnemeredde n'angamba kuuma mukuuma awo mubeere awo nga bwetwaliwo n'agamba mukuuma awo paka waalituusiza oba alizimbawo endala oba alikola atya tetumanyi naffe tubeerawo kukuumirawo mbeera yaffe engeri gyetuli tetuli mu ddembe tubeerawo bwe tutyo naye nga simanyi oba mukama alimala tuvuunula alimala kutujjukira oba alitutwala butwazi embeera nammwe teyeeyagaza era teyeeyagaza naye tugibeeramu lwala nakola ntya lwabutaagaana weewaawo taata waffe nga wemumuwulidde akugambye nti akafo kano akubulidde obuwonvu n'obuvo obwakafo kano na ngeri ki gye yatuukamu mu kifo kino tebyali byangu emabegako obulamu si bwe buto bwe bwali naye essaawa ya leero obulamu si bulungi era nga bw'agenda okuba nga agenda mu maaso n'okubeera nga atunyonyola aye tufune okunyonyoka okw'enjawulo gwe wenna nno munnange atannaba kubanga otegeera puloguraamu yataasa obulamu mukwano gwange tubebazabebaza nabagamba mmwe ababeera eyo ne mutulaba ng'olutata n'okwata kaddatako mukwano n'ogamba kangende ate ndabe tubebazabebaza kubaga mmwe mutufudde ekyenjawulo wano mu ggwanga lyattu Uganda mmwe mutubeereddewo mukwano kubanga singa mwali temuliwo program eno yandibadde tusobola kubanga egenda mu maaso gwe wenna atannaba kusubscribinga mukwano genda otekemu olutambula mu Uganda program otaasa obulamu ogenda kubanga otufunira ddala butereevu otufune ate olabe embeera zonna tujja kubuuka mpolampola ate tulabe nga tutuuka taata taata agenda kuba atuyingiza mpolampola tumanye ate wa tuyingirire ddala n'abagamba ffe abataasa obulamu tutuukira ddala ku ground ne tumanya ate ensonga nga bwesamba tujja kubuuka mpolampola embeera bwesiti abantu ze bawangaaliramu mpolampola taata agenda kuba atutuuse nno mu maka g'omukulu wawangaalira oba wabuyiwa ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba bwe amanya abavubuka mwatuleetera enjogera wabuyiwa taata ye wano nno wansula wawangaalira kabulangiti nakayaniseeko temukalabye esebo kitukozesa ebitanda bino amazzi gajja ne gajjula nga tewali kyakkola kati ennaku zino enkuba ebadde ya mwero nnyo bw'otaba na kitanda bwe kityo tosobola kwebaka n'ekyamunnanga ekiri kyo oba bakirabye simanyi kati awo empewo eyitaawo neetuka omuntu amasepiki tugasibira muli emisana amasepiki muli mukikutiya kyenengera wali kyoleka wansi kyonna nefa amazzi mukisenge twalemererwayo lwansonga oba munaalabayo eno mukisenge ennyumba yali yamaka nno nga bwe mugiraba weewaawo baasooka kubanga basula mu kisenge kino nga bw'okiraba nga bwe yakunyonyodde nti ennyumba yagwako sayidi era sayidi eyagwa ndowooza mugirabye baagezaako kubanga batetenkanya embeera yonna balabe tugezaako okusigira ekifaananyi olabe amaka oba ennyumba eno nga bweri baagezaako kubanga bakusigira ekifaananyi ate ne bagezaako okutetenkanya abalabe nga basobola okubanga beebaka naye olw'embeera ya amazzi nti ebiseera byankuba amazzi gaabagoba mu kisenge kino ne bakivaamu ate ne bafuna obubuddamu mu kisenge ekiddako naye n'ekisenge ekiddako nakyo ate nakyo tekiyimiridde bulungi olw'embeera y'amazzi ndowooza olaba baagezaako kubanga batetenkanya bataddewo ebiveera bataddewo ebipapula okulaba nga batetenkanya emifaliso gi gino gyafaafaagana dda amazzi yeembeera mwe bawangaalira enkuba neetonye amazzi ne gabisangawo agenda kuyanika bwanisi kale embeera tekusikiriza nakagoye katukula kuba oba toliwo amazzi ne gayingira ebyo by'olaba
tosobola kukuuma lugoye kangayita amadirisa ebyali ekyali ekisenge embeera eno gye tulimu buli kimu tolina kireka waggulu ebidomola bibiri bi waggulu buli akakozesebwa kona weewaawo embeera y'ennyumba nno yeeyo bwetyo bweyimiridde gwe omulabi omulungi eyali eyo naawe na eyakatweyungako tuli mu programu emanyiddwa nga taasa obulamu tusobola okuba nga tuyamba abantu ne tutuukira ddala ku ground netumanya abantu mbeera ki mwe bawanga yatutuuse eno mu bitundu byekaleero dobbi zooni bagiyita dobbi zooni wetulina olunaku lwaliro taata agezaako okusigira embeera ebisooto bingi nnyo kubanga enkuba yatonye eyali ennyumba oba agali amaka gaafuukira ddala matongo gennyini bwatyo taata bw'atetenkanya naye ng'omuntu omulamu oba omuntu ddala nga oliawo wetaaga okubeera ddala mu mbeera eno mu butuufu embeera gy'ali mu taata si mbeera nnungi nnyo akutegeezezza nti baagezaako okuba nga basula mu kisenge kino wabula ne bakidduka olw'embeera y'amazzi ne badda ate mu kisenge ekiddako naye ate ekisenge nakyo ne kyebaddamu ate era nakyo tekyeyagaza kubeera nakyo kijjula amazzi nga bw'olabye nti wansi seminti ye yavaamu dda olw'embeera y'amazzi tuli mu biseera bya nkuba kakati taata ennyumba eno ensiri kubanga amadinisa yagwanga bwe tugalabye nga bw'ogayisa amadinisa ennyumba yagwako sayidi ensiri kubanga baga omusujja gw'ensiri guttira ddala abantu era si yali etuwaddeyoko ku butimba naye bwe era nabwo bwennyini bukaddiye olw'embeera kuba bukyange butuwa bbanga ddene bugenze myezi nga mukaaga mbuuzeemu ebituli bukaddiyeemu ebituli naye munange engeri gy'embeera gye tulimu tetulina buddukiro twekuumira awo bwe tutyo waawo taata akubuulidde nti embeera tebalina kyakola gavumenti ero singa bakugambye yagezaako kubanga ebawa ku butimba naye ate obutimba bukaddiye buzzeemu ebituli embeera weewaawo bwetyo bwekyatambula tugenda kuba tweyogerayo mpolampola ne taata waffe ate twongere okuba nga tunyonnyoka embeera ezimu weewaawo taata bwato bwatulambuzza agaali amaka gaafuukira ddala matongo naye tebalina buddukiro tebalina kyakola weewo webakyakasiba okutuusa katonda lwali bajjukira nga bwe yagambye oba katonda ali bajjukira bujjukizi naye tetulina kyakola bwe tyo tugezakofe okuba nga tubaleetera abantu ab'enjawulo okuba nga mumanya ate embeera butya mwe bawangaalira mwe babeera kubamu akafaananyi ng'ali eyo muganda wange olaba embeera eno ddala mazima omwana w'omuntu osobola okuba ng'osula mu mbeera bweti naye weewuunye taata waffe ddala tuzaala naye tetulina kyamukolera kubanga ffe tuliwo okuba nga tutuusa eddoboozi lye eri abo bekikwatako ne musobola okuba nga mumuyamba akugambye nti takyalina maanyi gakola abeerawo ne banne betusasanzeewo gakutegeeza nti bagenze kuba nga batetenkanya embeera balabe nga bayiyaye bate bafune ekyokulya taata agambye ebirwadde bingi amaaso takyalaba tasobola kuba ng'asala ekkubo alabe emmotoka ziyinza okuba nga zimutomera takyalaba bulungi kuba lwe yafuna obuzibu ku maaso ate famire yagenzaako okuba nga emwesamba n'emudduka kussa n'abaana baba baagadde baweereza ku buyambi baba tebaagadde n'afuna neiba nga bw'akunnyonnyodde muliraanwa agezaako okuba nga muyambayambako mpolampola ne banne babeera nabo tugenda kuba nga tweyongerayo mpolampola ne taata waffe Ambula. Gende. Mfulumu. Tunyumi. Wewao, tugezaako kuba nga tugenda ate mu kisenge ekiddako. Kye batugambye gye basengukira ne badda awaddako naye ng'embeera y'amazzi yali ebatabuseeko ne basobola okuba nga bava mu kisenge kiri ate ne badda mu kisenge ekira wabula n'ekisenge ate kye baagezaako okuba nga baddamu nayo nkakasa embeera y'emu tewali nnyo njawulo n'eri gye tuvudde basala okuba nga baddukira mu kisenge kino taata wano waawangaalira nooza akugambye nga bakunyodde nti embeera y'amazzi teganya kubaako na ngoye zitukula teganya kubaako na kantu nga bw'olabye kuba ne gye tuvudde na wano we tutuuse ate embeera y'emu teyina nnyo njawulo akutegeezezza nti wano watera okuba nga yeebaka bwe buliri oba kyekitanda watera okuba nga yeebaka wawumulizaako ku birowoozo bye
naye bakakani imagine embeera ekwasiza ddala ennaku embeera mbi nnyo nnyo nnyini ddala gwe wenna ali eyo mukwano gwange ng'olinayo obuyambi obw'enjawulo musobola nga oyamba taata wa ffoono tumuddukirire mukwano gwange tuleme kubeera bubezi ate kulukusa maziga tweyambe yambe tuyambe taata wa ffoono muzeeyi waffe asobole kubanga naye addamu kubanga atambuza obulamu ate nate era butasobola okubanga bugendera ddala mu maaso akutegeeza nti ayinawo banne bawangala nabo sawa zino tebaliwo bwatyo taata akulaganga bwali nnyanga atuuse ku kaseera k'okubanga ate otulo tumutwala bwatyo bwawalampa n'agenda waggulu yakutegeeza nti enkuba yatonnya akabulangiti yasobodde okubanga akateeka ebweru n'akaanika k'engeri omusanasana gye gubadde guzze bwatyo taata bwawangalira mu mbeera eyo so n'olw'ensonga eyo yesebo omunyu buguli wali ebikopo bibiri wali ebirala biri eno tuwanika biwanika okusobola okubaawo tusobole okubeerawo naffe naye kyesimanyi buuza ku mbeera y'abakadde tebatuwandiika mu bavubuka tetuwuliiyo ffe tugwa mu kiti ki naffe twayisoboddeyo okulaba ngaate abo abasobodde okuba nga bagaana okuyamba ffe tuzze wewaawo bangi bagenda kuba nga bawulira omulanga gwaffe oba omulanga gwo basobole okuba nga bafuna obuddukiro oba obuyambi obw'enjawulo bayinza okuba nga bakutuusaako ffe tuli ddoboozi eri abo abatasobola okuba nga beeyogerero eri abo abatasobola okuba nga musobola otuukirira abantu ab'enjawulo ffe wewaawo tusobola okuba nga tetulina nnyo kyamaanyi oba kingi nnyo kye tugenda kuba nga tukuwa naye ate wewaawo tukusaba nti obeere mugumiikiriza bangi bagenda kubanga basobola okubanga bakuyamba kubanga eno embeera tosobola kubanga owangalira mu mbeera bweti kakati taata tetulabawo katimba ensiri akatimba akali wabweru nakozeza wakozeza owanikayo mpolampola waggulu nkasiba kuno ku muti guno enkuba bw'etonnya nga yakibuya gakuba waggulu wali tulaba nti siwaggale bulungi efuumuuka okufuumuuka otesobola kufuumuuka netuuka tetera tutuukako amabaati gano tegatonnya ategatonnya ye ya waggulu mukama yagitutaasa yava waggulu tetukuba naye amazzi agayita wansi naye empewo yo n'ensiri bye bituli obubi ennyo okusinga n'amazzi kubanga yesu lwaki ndowooza ekitanda kino wakiwanika nnyo bw'otyo mbeera y'amazzi kati taata bwetonya ekiro netonya okuva ekiro nga mwebase amazzi ne gajjula omulyango mugulabye gwafuuka ddirisa tosobola nakuyisaawo ekitanda tuzimbawo olw'ebintu ebyo olw'amazzi obutayingira naye gabuuka ne gayita ne mumadirisa gemulabye nga mugalabye ne gajjula wawo omulyango taata agenda kulaga akulaze nti omulyango nga bw'ogulaba lwa mbeera y'amazzi naye gakulaga nti gawaguza baguzimba bagezako okubanga baguwanika naye amazzi gawaguza nga womanyi foosi y'amazzi era ne gayingira nga bw'ogulaba akutegeeza nti oluggi luno tebakyasobola nakuyingiza bintu yadde ekitanda beba tebabeera mu mbeera era oluggi lyafuuka dirisa nga bwakunnyonnyodde embeera eyo wewaawo yembeera ya taata mwatambulira nga bwe tukulambuza ennyumba ya taata eno omukulu ono bwatyo bwasula yembeera y'ensi mwatambulira bwetyo bwe tubeera embeera bwezitya bwe zibeera gwe wenawena atanaba ngaotuuka kubeera ng'otuuka ku ssi eryo nakugambye weebaza katonda naye ekikulu kya byonna taata ono akyali mulamu era akyassa kyekikulu kyokka kye tusingira ddala okuba nga atwetaaga kubanga singa tabadde mulamu olwaliro twandibaire tulina nsonga lwaki tuli wano naye ekikulu kya byonna katonda akyamuwadde obulamu we buli nga bwakutegeeza nti amaaso gaafa takyasobola kuba nga yeeyambayamba kale n'olw'ensonga eyo tusobodde okuba nga tukutuusaako ate wa wawangalira yeyo embeera y'ekitundu oba ekifo mwawangalira oba amaka ge mwasula nga we mulabye engeri gya
obuliri yabuwanika lwa mbeera y'amazzi enkuba etonnya nnyo nga bw'akunnyonnyodde nti embeera si nnungi takyasobola kuba nga yeekolerera olw'embeera y'amaaso okusala oluguudo emmotoka ezo ziba nnyingi nnyo ayinawo banne bawangala nabo naye tebasobodde kuba nga tubasangawo bagenze kuba nga bayiiyayiiya obulamu basobola okuba nga baleeta ate ekyokuzza omumwa taata agenda kuba atubuulira ate ye kyasingira ddala mu bulamu obwo okuba nga yeetaaga okuba nga yeetaaga nti kino ekintu bwemunyamba ne mundatera ekintu kino nti nja kuba nga ntereera ddala obulamu obutereere kasaati agenda kuba atubuulira ate kiki ekyo mu bulamu obwo yekyasingira ddala okuba nga yeetaaga bannanga abatuwuliriza abataasa obulamu mbasaba ayinayo kaayina akasobodde okuntaasa mpulirayo ntera okuwulira ku tv waliyo bamuliraanwa wange mpulira ku tv nga boogera waliyo bamaama fiina gwe sirabangako gwe simanyi ayina bayambayamba nange waba yasobola okunnanyamba oba okunziruukirira antaase mpulira maama fiina bwabasobodde yenna n'omulala yenna n'asobola okuyamba weewaawo omulanga gwa taata muguwulidde bulungi nnyo alaajanira abantu ab'enjawulo abasobola okuba nga mumuyamba tumusuulireyo akantu ffe nga ffe abataasa obulamu tulina okuba nga tutuusa eddoboozi ly'abo abatasobola kuba nga boogera okuba nga lituuka ku mmwe mwenna mwenna abaleeyo abasobola okufuna obuyambi obw'enjawulo omusobola okuba nga muyamba abantu n'abagamba ffe tukuba stories ku stories tubakubira ensonga ku mmeeza nga bweri ffe ne ttiimu yaffe tubiteekamu engato ne tutuukira ddala ate eyo abantu gye basula ne tutuukirayo ddala tumanya abantu bawangalira mu mbeera ki abantu babeerawo batya kati gwe munnange mmanyi nti nno ojja kutuuka eyo bikwewuunyise nti omuntu okuba ng'osula mu mbeera bw'etyo ng'abamu temumanyi nakumanya nti n'embeera ezo zibaayo embeera ezo zibeerayo ddala nnyo nnyo nnyini ddala naye nga taata tugenda kuba nga tuddamu tuwayeewayeemuko mpola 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 bwe tunaba nga tusobodde okudda taata nkukakasa nti tugenda kuba nga tudda n'obuyambi naffe bwe tunaaviira mu kifo kino tugenda kuba nga tulinayo obuyambi obw'enjawulo obutonotono bwe tusobola okuba nga tukusuulayoko mpola mpola nebazannyo oyo yenna n'abasobodde okumpaayo kasobodde konna kajja kuba kantaasa neyanziza neyanzeege konna akanaaba kazze gye ndi kati taata nsaba kubuuzayo kakabuuzo kaakati bwebanga okukola kuno nti okukola gweowulira tewetaagayo ka bizinensi kwosobola okuba nga ojjamu ssente nsobola okukola konna aba kakapito nga weekali nga kapito weekali nsobola okukatetenkanya mpola mpola ntisenga ofuna awookwebaka abanga tufunye muzira kisasobola okuba nga akuwa awookwebaka oli wiringa okuva mu kifo kino bwe kyandibadde naye yankumisaawo simanyi bulungi wawaali kumwenyonyola nti ennyumba ngituddemu naye nga ndiwiringe okugivaamu bwe tuba tusobodde okufunirawo obubaka basobodde okufunira ka kapito osobola okuba nga owetetenkanya n'okola nsobola okukola kakati taata embeera y'obulwadde buno kuba ogambye ebirwadde bikulumaaluma ebingi omanye omuntu bw'okula ebirwadde bittuka eddagala olifuna otya obujjanjabi waliwo abasawo abayita abajja muno ne batukebera omusaayi nakugamba kyabakuzuddemu nakulagirira awo baliwo n'ennaku zino abajja abagikebera ebifuba abakebera tb batukuza byobugeme be basinga otujjanjaba muno weewaawo taata nga bwakutegeezeza nti embeera y'obujjanjabi bagezaako okuba nga bafunaafuna obujjanjabi mpola naye twebaza nnyo bakyemaani b'omukitundu kino okuba nga musobola otuusa ku taata wafoni ate obujjanjabi singa buba buze akutegeeza nti naye mabegako bava kubakebera abakebera ebifuba bya tb ekyo kirungi nnyo kizaamu amaanyi tukole tuyambe taata waffe asobola okuba ng'ava mu mbeera eyo nga womulabye munda nga bwe tuyingidde mu maka ge awo nno wawangaalira tugenda kuba nga bino byewuunyisa embeera si nnyangu embeera z'abantu ze batambuliramu si nnyangu gwe nno oyinza okubeerayo nga weeyagalira ku bantu nga katonda asobola okuba nga akusuumusaako ate ku balala ne weeyagalira ku bantu mukwano teweeyagalira ku bantu embeera embi gye ziri naawe bujja kukya ku makya oluba olusi tomanya kuba naye nkakasa taata waffe ono si yeyasabira abeere ate mu mbeera bweti tugenda kuba nga taata tumuyambako tugatte amaloboozi gammwe ku gaffe tusobole okuba nga tuyamba taata waffe ono ava ate mu mbeera embi gy'alimu amanya n'eddoboozi namwanje Irene program tasobulamu ogenda ku YouTube channel yaffe teekamu olutambula mu Uganda program tasobulamu ogenda kubanga otufuna butereevu bulambalamba mukwano gwange gwe naatannaba
simanyi nakyo oliko kuba oyina kyosobwa. Mukwano gwange tugatta eddoboozi lyaffe ku maloboozi gammwe tusobola okuba nga tuyamba abantu mu mbeera zonna zonna embere. Obuyambi bwonabona tubuwelcoming mu mbeera zonna. Taata nga yemumulabye takyasobola kweyamba, akuze mu myaka. Tagenda genda asabye mulimu nti bamukozese nti oba anaapoota nti oba anaakola ki. Embeera sinnungi nga bwe mugirabidde eddala bwezi embeera bwe ziri. Kakati taata waffe, tukusabayo akalowoozi ko katono nnyo ku baana ab'obulenzi n'ab'obuwala bali eyo. Obasuulayo kagambo ki? Ku basaidia ku baana bonna bali mu ggwanga lyattu Uganda. Bannange abaana naddala ab'obulenzi bafube nnyo baleme kugendera ku mbeera eno eri kaleerwe. Kubawa mbeera yokaleerwe ndi nzibu. Masobola kubanga bayiwayo bafube. Beweyo bakole baleme kugira. Kwejajami. Ate abaana ab'obuwala bo basuulayo kagambo ki? Aya abaana ab'obuwala mbayinamu bungi abange naye embeera eno bagireme gitwalira mu ngalo. Beyi bayiyeyiye abasobola okusoma basome. Omulembe guno atasomye. Kuba ne balala bagende eyo ne babaddiza nti ate ono gundi teyasoma. Weewaawo taata waffe nakalowoozo k'abasulayo mwenna abaana ab'obuwala yonna gye muli abagambye musome kuba mugera bw'oba ofunye omukisa ogusoma mukwano gwange soma ate obeere muwulize nammwe ab'obulenzi abagambye temwegaya temuzannya bwe muba mukyalina obudde obukola n'ebiseera ebikolanga n'amaanyi mugalina mukole ate muleme kubanga mufundikira mu mbeera eno ne weewaawo ye yali mukozi naye ate embeera neefundikirano famire neemudduka abaana olw'okuba nti kati takyalaba n'embeera y'amazzi yabalemesa nga bo tebajasobola kugigumiikiriza naye nga abataasa obulamu tubaawo okuba nga tutambula mu mbeera zonna oba kagwake keetonye ffe tubaawo okuba nga tubatuusaako embeera zonna nga bwe zitambula mulamu bw'abantu obwa bulijjo akutegeeza nti yalinako omukyala n'agenda weewaawo yafuna n'ezzadde eri abaana ne bamwabulira bagezaako okuba nga bamunoonyaako olw'olumulira baba baagadde naye nga taata waffe yeyo embeera mwawangaalira program taasa obulamu genda ku YouTube channel yaffe teekamu olutambula mu Uganda likinga, subscribinga, o commentinge, mukwano gwange o likinge, ate o sharinge. Tuyina kubanga tuyamba abantu ab'enjawulo. Wenna ayina omutima omuyambi mukwano. Tuyina kubanga tuyamba ku taata waffe. Akubye omulanga, muyambe era agambye nti singa asobola funa ka capital, ajja kuba asobola okubanga akola. N'okuva mu eno embeera oba okuva mu nnyumba eno mu kifulukwa. Mu lulimi olwangu kifulukwa, mu kifulukwa kyasulamu nga bwe mukirabye. Naye nga n'onaku waleero tugenda kubanga tusukako wano bwe tusobodde okubanga tutambula n'abagayi tukoledde no bitundu by'okaleere mu kitundu ba zooni emanyiddwa nga dobbi zooni bwe tutambudde n'onaku olwaleero amanya n'eddoboozi nsigadde nze nammwanje Irene akuume atakumira mpeera.